Olunaku lweggulo twakulaze abantu ababadde bagemebwa obulwadde bwa COVID-19 ku buwaze ku luguudo lw'e Kasese. Ab'ebyokwerinda batadde emisanvu ku kkubo era obwedda buli mmotoka etuuka nga basangibwamu nga tebalina kkaadi ziraga nti bageme nga babajjamu okusobola okubagema. Kino tekyataliza ababadde ku bigere boda boda oba bugaali. Olwaleero tutuuseeko mu bifo eby'enjawulo omuli n'obutale mu ttawuni y'e Kasese okulaba kaweefube w'okugema COVID-19 bw'atambula. Wabaddewo ow'ekizindala akoowoola abantu ng'atajja kugemwa kabanga lya poliisi yeenamunona. Abakugu by'amateeka bagamba minisita w'ebyobulamu aweebwa obuyinza okuteekawo etteeka eriruŋŋamya okugema abantu naye bwe liba teririiwo mu kiseera kino okugema abantu ku buwaze kiba kikyamu. Bajja kutwala gavumenti mu mbuga ate gavumenti omusango gujja gisinga. Si kituufu n'akatono okuba nti standards ezo zonna zonna ze baseetinze mu nsi yonna tuzivayoletinga ffe ng'ensi. Moses Mulumba akulira ekitongole kya Sehad ekirwanira eddembe ly'obujjanjabi agamba nti okumala gagema abantu b'osanze kiyinza okuvaamu emitawaana. Abasajja abasirikale tubalabye nga bakwata abantu be basanze mu makubo. Tebamanyi nti obono bwe naamukuba empiso ky'ekijja okumutuukako. Abantu balina ebizibu byabwe. Agamba nti okwewala bino byonna minisita w'ebyobulamu asanidde okuteekawo amateeka agalambika engeri omulimu gw'okugema gye gulina okukwatibwamu. Minisita aveeyo ateeketeeke enkola mu tteeka eraga nti mu COVID-19 Uganda egenda kubeegema abantu era kibakakatako okuba nti bagemebwa. Naye abantu abagwa mu ttuluba lino oba ettuluba liri oba ettuluba liri bateekeddwa okubanga tubaleka wabweru abatasobola kuba nti bagemebwa mu mbeera eyo. Twagadde okumanya omuntu okugemebwa emirundi egisukka mu ebiri kye kitegeeza. Omuntu gwe bakubye empiso bbiri n'oyo gwe bakubye empiso ssatu, ogwe bakubye empiso ssatu oyinza kusanga nti ali bulungiko okusinga gwe bakubye empiso bbiri. Empiso emu yembi nnyo, gwe bakukuba emu ofaanana gwe batakubye empiso. Dr. Vincent Karuhanga atubulidde nti okugemebwa n'eddagala ery'ebika eby'enjawulo tekirina buzibu bwe kireeta. Omuntu singa bamukuba empiso ze ssatu za AstraZeneca oba bakukubayo bbiri eza AstraZeneca ne bakukubayemu ya Pfizer tikiina engeri kyekikukosa naye kikuyamba nnyo okulaba nti tugenze mu ddwaliro oli bubi nnyo. Sandra Nachwala, NTV, Akawungeezi.